enkube yabadde mu kibyago w'amaanyi yatonye na mutume alese bangi bafumye myajo oluvannyuma ebintu okulya amayumba emmere ennimiro n'ebisolo okufa kale kyendikusaba gavumenti etulumukirire ebyalo ebyenjawulo magombola asatu okuli bulange na mutume olwo n'ekizuba byebyasinze okukozebwa tuzimtudde engeri enkuba eno gyeyabakozezza era yasaba gavumenti okubadduukirira n'obuyambi maama wange namwandu enumba gwe yagwireku obulamu bwawonye aye aw'okuba azira era ansaba gavumenti etugemereku sompera ati embeera yabeera alambi ino mulanga guno baba akamba bano twakosebwa ino n'abantu beena wansagwa bano naluba bwekyavuirire era amayumba yona gameneike bazeta ebyalo ebyenjawulo batutudde engeri enkuba gye bakosezaamu amayumba gagwire eda sementi enumba eritali da sementi enumba eda isubi buli kika kyandu twaba n'ennimiro da meroni eyiika 20 edo daweirewo ente ku kyalo kuno 35 dafuire yali sente bigombole bulange nkumalwoto wambu ategeeza nga mukiseera kino abalina amayumba agamenyeddwa n'omuzire bali mu kusula wabweru ebyalo byetubiseemu byona byona abantu abasinga basuze ku luya embeera mbi era abantu beeraliikirivu sente bwegombole eno saale ku mbuga alamuddeko ebitundu ebyakoseddwa onasi yabazira kisa n'ebitongole ebyobwannakyewa ebyenjawulo okubadduukirira okusomozebwa tuze kubayitamu LCs of these areas to take stock of whatever was damaged so that it can enable me to make a report to the Ministry of Disaster to enable us to see how they can assess these people who are affected n'abatuuze abasoba mu lusanvu ku byalo kuli kyasonko busuubi kyamaganda degeya bijaba kyazanga kitolo n'ebirala leo bikoseddwa olw'enkuba eyatonye amayumba agasoba 20 gali ku ttaka n'amalala negatikkirwako obusolya abatuuze bagende gavumenti nebekikwatao okubayo amakuba tebasigaza kantu haji kiyimba nsaba buyambi muntaase amaka gange gonna gatikkuse bannanga abaana bange sina wembasuza abantu tebalina kyebalya tebalina kyebasulamu ebintu byonna byayonoonese tusaba buyambi abatuze bagamba nti sente zaali bakozesa okulima enyaanya baali bazuula mu bbanga mu kiseera kino mbeeraliikirivu kuba zigenda kutwala ebintu byabwe mutuufu tuli mbiwoobe ndi munnaku etaganika nze ndi mukyala munaku nina obwana bwange obutono mbadde mwemperera abaana obunyaanya bonna bwakubiddwa muzira tuli mabanja tuli muzirooni tuna kyakukola abataka bonna bakaaba ffenna awamu twafiirwa emmere yaffe yonna sente w'abasuubuzi eriyod akawese asembi minisita vicent wamulanga kisempijja abayambe abafunire ku nsigo era awaliyo ensigo yeetaagibwa tuli mubudde bwakusimba tufune ku nsigo okugeza nga kasooli ebijanjalo bya nadizimu bituwe abantu baffe babifune balime kino kye kiwaliriza omuzira kisa dr salankonge mwonge okubadduukira ebikozesebwa okulya amabaati n'emmere okubadde omuceere n'akawunga dr nkonge aseya abazira kisa bamukwatizeeko kubiriza gavumenti nti abantu baffe abeeno baafunyedde ekizibu ekinene abaana baddayo mu masomero obuntu baadde bategese okutwala abaana mu masomero bonna muzira yabukoze eki nsaba yambe ku bantu beerwengo bano.